listen. Zagamba ndi munna Uganda nkusaba kusaba inkwegayiride muzeeyi. Mbadde nkusaba okunganye abayimbi ba Uganda bonna nobono obayite basembere bajje bamanye togera power send obikwate obikube emigge gulu bisajja bibadde biyimba emyaka 25 biyimba bebe kuli yaita ekigundi big size ono mukasera akazi oyina okulaga ndo li big size chameleon waita everyweight wano bado oyina okulagira oba everyweight ne muli gulu mugenda musabiliza waliwo abakazi abakola mu wino abali bakozesa emitwalo 5 zile zabagwako tebasabiliza abataxi babasibye badereva bakondakita tebakyakola muli gulu musabiliza agasajja agakulu muvuga zile njulova mutegeka ebifulu ku katikati entujja tubawagira mu lubiri tubawagira erugogola tubawagira esawe no mufuuse babega mu mwaka 10 bisajja mu muswaziza bana Uganda mbadde nsaba bana Uganda ekintu ekyo kimu tewali nomu addamu kuwagira muyimbi wa Uganda kubanga tubawadde sente emyaka 20 ne mu mwaka 2020 mukyalina we yadde 10 mutuswaziza nnyo sebo wekitiba sebo Salimu Sade muzeeyi nkusabe ekintu kimu biyite bijje ggulu nga bisibye enviiri zaabyo byambadde bibulingi obikuba emiggo bitambuze nebigere mpaka Kampala. Minister yaloza ebigambo byalumbi ebisinganya abantu betufiiridwa ffe betulina wali ku enkamocha bali ku bisenge ono yafa oyo minister yali afiiriddwako omwana we nga gavumenti emusse nga tulabanga emutta aliwukira biki bombo wal temutunyiza natunyiza tubuuza bibuuzo bya kisirusiru kati Mulumbu ye yakola ki yayogera ki ekyatta omuntu goloza ffe tetumanyi basse Minister tabamanyi. Minister tabamanyi. Ezo zonna si nsonga. You understand? Ffe tulina ebituluma ebisinga ebyo bye balowooza ebibaluma. Owulira? Ebyo bibekwasa kabaka bamuleeta muntu tufiiringa essole. Ensonga z'abadde ayogera Lumbu ezisinga obukulu zezituluma. If we messed up nakona kabaka, that was a mistake. Naye tebajja to blackfolding nti yayogera ku kabaka. You understand? Tekijja tujjako bingi. Maybe some people fear to tell them. Nze njabagamba nzimpa ekitiibwa Ssaabasajja. And if Lumbu ever did nayogera ku kabaka amafuukule, that was wrong. But I take the positivity. Nze don't take mu negativity. Ompuliriza njagala nkwate bugundi bwa Lumbu ye bwe buba 12,000 nzijemu 10,000 nga mu 12,000 1,500 bibadde subject matter. I want to go with that. Wolunya akaisima kafulumira mubakulu mubati kakati bamukubye kyogamba minister ali excommunicated tamanyi akaisima teyakalabye inciting telling people go kill them. Somebody ordering go kill them. Yamunonye tali mu Uganda. So provided you brought a world, a country erimu abaana n'agaana, expect actions of abaana n'agaana bakyalina ku mabaga. Yes man. Mulimu kyekubira ku ddala mu gavumenti. Minister bw'anaalaba nti eggwanga lyetaaga fairness ajja kujja ayogere ng'ali fair each other. Read the statement you minister amanya abantu abetaaga justice intervention ye abaana amanya abaana abali katulimu ku Afghanistan. Minister amanya abaana abali Afghanistan abetaaga okudda e Kampala. Ali ku Lumbu how they have invested a lot of money. There are people yearning to come back naturally. Bagenze ne kwembase zaabwe baddukayo. Ali ku Lumbu ye. Lumbu is just a subject matter. Shame upon them. How you talk about one Ugandan atabye sente noleka minister manyabana. Kale. Yes, how are you, my brother from Ghana? How is Ghana? Thank you very much, my brother. By the way, if you are from Ghana, I need to can I get your number? You try to teach these youths. You know, in Uganda we have a problem of dormant generation. I love the way you did that campaign of Fix the Country. I think I will host you if you are into politics and you are youth. I will host you if I get time. You come and teach for us these youths of Uganda. Most of them are just on useless issues.
They don't mind about their country. They are on useless programs. I hear we are looking for wives. We are looking for men. Most of them don't take their country serious. Anyway, much love from Uganda to you guys in Ghana. I would like to get someone who can, if at all you have a youth who can come and give us a word of how to organize these fellow youths of ours in Uganda. I would appreciate my brother. Okay. Mura basebo wendi international ruzungu mululidde. Oruzungu mululidde. Waliwo yangamba musimanyi ruzungu. Nengamba yi. Nze nanyini nzungu. Ntolako butozi nsobola okwogera ate wanegana Africa. Anyway, bane tumalirize link eyo ebuzaako just tweets bibiri. Tuli abantu 100 plus. Buli muntu mwagalako tweets 10 tubenga tugimaze then tugende ku link endala. Tuyina emirimu mingi ejjokola. Tuyina emirimu mingi ejjokola. Saagala mubeereko bangi naye nga tetuyina bye tukola kyembasaba. Saagala tubeereko bangi naye nga tuyina kye tukola. Njagala ne bwe tubeerako batono naye nga tuyina kye tukola. Ekyo kijja tuyamba. Njagala tubeereko batono naye nga tusobola okukola omulimu. Anyway, baganda bange nsanyusa okubalaba. Mwebale emirimu, mwebale bye mutuusaako engalo. Mwebale kubanja muganda wammwe lumbuye. Weewaawo ebintu bye bikyalimu zigizaga, biri awo bitegerekeka naye tusabe wiiki eno at least tufune amawulire amalungi. Buli muntu fukamira, buli muntu bwe kiba kyetaaga gendako mu nsaasi. Mugendeeko mu nsaasi tulabenga muganda waffe akola ki alabika. Abasobola okwogera bw'oba oyina mikwano gye egikola mu mawulire mutukubireyo omutwe. Bannayuganda mwina mikwano gyammwe mu media ezo international media. Mulabye leero omukyala Kataha Museveni byawandiise mbu mwabawala busimanyi muli responsible okufuna embuto mbu according to gye muva. Oshagera naye oyo maama w'eggwanga yayogera ebintu bwe bityo nti abawala abafuna embuto mbu bazadde baabwe tebabateekateeka. Abaana abawala abafuna embuto mbu obuzibu buva ku families. Oyo ye first lady w'eggwanga lye bayita Uganda. So wano wembagambira nti mwe bavubuka mmwe mwesabire line eggwanga gye tulaga where we are heading. Tujja wano ne twogera ebintu bino mwe abamu ne mutuvuma abamu ne mutujerega naye baganda bange singa mumanyi gye tulaga, singa mukubamu ekifaananyi ne mutunula gye tulaga after here. Buli lunaku oluyitawo ng'abasajja bano bali mu buyinza. Uganda edde emabega emirundi 10. Gwe Uganda bayireka mbabuulire mu Uganda tutambula naye twafadda. Guyinza obutategeera nti wafadda naye wafa. In Uganda tuli bafu. Tubulako bubezi kuteeka mu ttaka naye tuli bafu. Tuli bafu. Tuli bafu. Mwe muyinza obutakiraba. Omanyi bannayuganda abamu mugenda ne mukwata obudde bwammwe ne mubwonoonera mu bintu ebitalina makulu. N'osanga abannayuganda ku anikati kalakata. N'osanga abannayuganda ku live waya mbu balaba Lwasa balaba ani. Ekisajja ekikulu ekyo emyaka ekisajja kirina n'envi. Nango omuvubuka omuto sobola kukola bintu byekikola naye bannayuganda ne mutuula okwo. Sirabangako wava muno ng'ali ku TV. Ne Sudiru ono gwe tugamba nti yadde ebintu si bibye naye sirabangako Sudiru ng'azungazunga ku TV. N'ono omugaga wammwe ow'e Masaka kyalo kye kimusumbuwa. Omusajja mukulu ayina envi buli wamu naye tava mu mawulire. Musajja mukulu ayina envi buli wamu mu kutu, mu nnyindo, mu mannyo, mu kamwa. Omusajja oba wane Uganda
ate bwe kijja kuba social media ne gubula asala Uganda wana abantu abasinga tebamanyi na ku bintu ebyo bibozibozi by'oyo omusajja simanyi kasasiro wa wasa bantu banoonya sente nakulaba nga Uganda ekyuka naye ate mwe abali ku social media ne mumutiikiza ne mumujje nowe mukolo obufaananyi ekisinga okuneewunyisa mwe bannayuganda abakola ebintu ebyo muli bakazi n'abasajja bakulu abamu mwazaala dda mufo kye mukwata amaanyi ago n'ebiseera ebyo bye muwonoonera ku oyo omusajja mugambe nti bannange tukoze tutya okulaba nga twejjako ekizibu kye tuyina mu ggwanga oli n'atuuka n'ogamba musimanyi mpeereza ku kavidiyo mwe emitwe gyammwe girimu kalimbwe nze buli wemba tunuulira ebiseera muntuulaawo ne ŋŋamba naye eno Uganda yaffe you can imagine engeri gye mufuula omusajja oyo omukulu akaddiye ayina enjoka mu lubuto ne mufuula emboozi yena envi ziri buli wamu mu kutu mu nnyindo muki naye ne mumufuula anyway ntaddewo linki eyo buli muntu ampeeyo obubaka bwa twitsinga 2 tukimalirize ekyo tugende ku gundi endala bane eno tukyalina omulimu ogw'amaanyi ogw'okukola ennaku zino okumanya bannayuganda muli bazibu okumanya bannayuganda muli bazibu n'ebya Fred Lumbuye abantu batono nnyo abakyabipuushinga ennaku zino naye bannayuganda mwerabira bannayuganda mwerabira kati omuliro gwe mwatandika nagwo gwalagawa nze kyobola mbeerawo ninga nti bano abannayuganda abannayuganda mwana oba kiki omuntu n'obeera ne viewership y'abantu katugeze abantu 5 naye oli mu kwogera ku Lwasa gwe embale ne Lwasa beyond Kampala ani amumanyi womanya abantu bameka beetaaga okubeera ne WhatsApp ne gundi ne smartphone eyo babeeko kye bagikozesa ekya struggle naye nga tebagiina naye gwataagiina mwana wattu ogyonoona ogiteekako bintu bya kisiru mwe mumanyi line-up y'abayimbi y'abasambi b'omupiira mwe mumanyi line-up yaki ya Arsenal mwe mumanyi eyafunye akakongovule simanyi eyalwadde mwe mumanyi substitute mwe mumanyi gwe baaguze sente mmeka naye tosobola kumanya nti Uganda tuyinayo amalwaliro ameka tuyinayo enguudo mmeka abo abagamba nti bannayuganda essuubi lyabagwamu ani agenda obaleetera essuubi kati engeri y'essuubi gye byakola ki engeri y'essuubi gye lyabagwamu mutuule butuuzi bajje buli kimu bakiyise nze ninze bulinzi wano ninze baleete etteeka ly'ettaka mujja kuwulira kabasooke bamala okutujjako ettaka ne kampu nazo ziizo baatandise ozizimba tugende tufune nga akawunga kaffe n'ebijanjaalo ndowooza tuliddamu amagezi bwe tuliddamu amagezi tujja kumanya nti bane Uganda etukwatako naye nga tukyali mu biboozibozi ebyo sanga omukazi omukulu ayina n'abaana kiki ekiri ku Twitter tusaleyo ekiri ku Twitter kubanja muganda waffe ankunda linki hiyo tugibawadde mwanguwe tubuzeyo tweets 2 byokka bukyantandise kwogera singa tukimaliriza nokimaliriza onaku olwaleero mazaalibwa ga muganda waffe kandabo basobola omufuna muganda waffe bamululenzi leero birthday neba nekambuuze n'abasajja nabo bakuza birthday n'abasajja nabo bakuza birthday ze zannema birthday zannema mwana naye ne buli kimu ekituukawo weebaza Katonda buli kimu ekituukawo weebaza Katonda nze n'ebizibu byendaba mu Uganda wano buli lwempulira nti NRM ekyaliko owulira nga n'enjoka zikuluma
Buganda ffe yonna gy'oli baamu Lulenzi twagadde tukukubireko tukuwulizeeko naye ndowooza oli bizi okola mirimu gya gavumenti eya Kyagulanyi naye katukwagalize birthday nnungi mwabagamba nti essuubi lyabagwamu temufaayo mulindirire kufa ate mujja kufiira mu bulumi omanyi tewali kisinga kuluma n'ofa nga ate ofudde mu bwavu ti n'omulambo gwo nagwo tulina okwegayirira abantu b'oku kyalo bajje batuyambeko tukuziike naye bw'obaamu n'akasente munnange muttayawo ku kate abantu ne bajja ne banywamu supu ne bakuteekayo bannaye abagenda mu maaso nga mukuba amasimu ku embase ye Uganda mukuba amasimu ku embase ya Turkey musumbu woyo simanyi foreign minister we Turkey abo bonna tubateeke mu queue nabo baganda baffe nakoye n'okuboogerako kubanga ensi yabategedde bonna si kyalina kyamaanyi nnyo kyenjagala kwongerako ku ekyo ekintu just njagala kubabuulira mazima nti abantu abali e Turkey awo mwetereeze ng'obudde tebunnaziba mwetereze waliwo olwenzijano nempuliranga Abannayuganda oba oli omuntu alikola ki n'abakyusa n'abateeka awantu we mulina okubeera omuntu najja n'abaga nti bannaye kyekintu temukiwabudde kyekintu kifu akantu kawaani tuconcentratinge wano baaba akava kuno era nga kyobaganye kye baddamu bannaye kiki ekyabatuukako muddeeyo musamirire emisambwa gyewammwe osanga mujja kuddamu amagezi muddeeyo mukube ku nsaasi muddeeyo mukole ki mukube ku nsaasi muddeeyo mukole ki mukube ku nsaasi banga nze ndaba Uganda weetutwala abasajja buli lunaku bajja n'ebiboozibozi ebiwugula Bannayuganda lino ggwanga ki eribeera mu TV almost buli TV eri ku lugambo buli TV yonna eri ku lugambo eryo teriba ggwanga mwana buli TV yonna mu Uganda ebeera ku lugambo tebalinayo programu egamba nti katulinde ku bantu baffe oba tubasomese ku kintu kino oba tubasomese ku ggwanga amasanyalazi gabbeeyi amazzi gabbeeyi okusoma kwafudde naye Bannayuganda tewali muntu ayogera ku bintu bwe bityo babuloga bamwe bajja buzikwewaana mbuze mbaleetedde information mbuze mbaleetedde ebintu ebyekisiru naye mumuloza tunaafuna enkyukakyuka nga muli bangu bakuwugula bwe batyo bwema mwagala okufuna enkyukakyuka mulina okulemera ku kintu nabagambye nti bwe tubanga twagala okufuna enkyukakyuka tulemere ku kintu kitegeere naye bino bye mubeera ku kintu ennaku bbiri ne mukivaako ne mudda mu kutandika okuyiika endusu TV ze Uganda zino TV zikusobera from Monday to Monday basoma ekintu kimu lugambo era nga lusasulwa n'okusasulwa osigera eri eggwanga teriyinza kukula obudde bwe bawa programs z'olugambo singa babuwaamu at least abaana abataafuna mukisa kukola ki abataafuna mukisa kwegamba kugenda ku masomero ne EPAS kyava yavuddeyo EPAS kyava yavuddeyo n'akola ki n'agaba bannange naye ate sijja banenya kubanga NRM awo webaagala buzaabuza ofuge laba kano kayina ebyona simanyi ayina embabazi buno obusajja obwajjanga bulunda nte simanyi ayina embabazi bannaye mujja nakutwetamya buli wetuwulire amannya ago abamutuwulira nga twagala nakusesema
tojanga na ku live yange. Kati okasanga ako nga neje kaveyo terina luguudo lutegerekeka. Nai. Tuyina ebizibu Mukama atutaase. Tuyina ebizibu. Mukama atutaase. Ekisinga okuneewuunyisa ku buno obuvubuka vubuko. Tebusobola genda ne bukola live zaabwo. Kuba kati kagenda ne kagamba kati ngenda kwogera ntya. Bwamanyira okulya obusa. Ubeereyo bulya busa abuunya busa. Anai. Nze banene nina ekintu kimu kye nasoma. Waliwo akavubuka akajja ne kampereza message ne kaŋŋamba, mugwe lwaki oyogera ku nkugundi ku nsi yaffe bubi ne mugamba nsi yo gwe bakuzaalawa. Kiki ekikulaga nti oli Munnayuganda? Gwe yajja gwe mukoka gwe yaleeta obuleesi naawe otandika okumbuulira ku Uganda. Mukoka yakuleeta buleesi. Kati naawe gwombuulira ku Uganda. Bange mulekerawo okutumanyiira. Mulekerawo okutumanyiira. Olw'okusirika temulowooza nti tetutegeera. Tutegeera lwakusirika. Lwakusirika kuno ne twefuula abasiru naye buli ekigenda mu maaso tukiraba. Mulekenga bananyini nsi boogere bannange. Bw'oba omanyi mukoka ye yakuleeta ebintu ebimu bireke tobyogerangako bisirika. Abalumirirwa ensi yaabwe boogere. Bane mwanguwe. Mwanguwe. Abaka ba parliament bali ludda wa bannange. Batubuulire kiki ekigenda mu maaso. Batubuulireko kiki ekigenda mu maaso. Kubanga maama beebuzaabuza. Beebuzaabuza kati bali mu myoga oba kati emyoga bwe gyawedde bagenda kwekwasa programu ki Mukama. Manyi bo tebabula byakwekwasa. Era ndowooza ekinaddako bagenda tugamba tikakati bagenze kunoonyereza ku nseenene oba enzige. Manyi eyo parliament kyafuuse kiyumbayumba. Era ndowooza programu eddako bagenda kuga nti babasindise mugende munoonyereze ku nzige. Agamba atya Ebuwa Chris. Bane mwebale. Mwebale abatwitinga mwana. Waliwo agambye nti we cannot allow. Gwe ngaani gwe nawe kayina embabazi mpe namba yesimu wano okukubireko otubuulire. Gwe kayina embabazi mpe namba yo waneeno otubuulire kiki kye tuspreading ekikyamu. Temubye sente za gundi, temwabba sente za kyogamu. Teekawo namba yo nkukubire gwe kayina embabazi. Ogira okuwunya obusa. Teeka wane namba yo nkukubire. Waliwo agambye nti tuli ku kiwano gw'okimyewo ki? Gwabuuza nti tuli ku kiwano okimyewo ki? Ani akuyise? Tolaba nti tutaddewo linki nti tuli mu kutwitinga.
oba wali wakutaginze bane tubuzaayo mmeka NRM bane abana be NRM bakwewunyisa abana be NRM bakwewunyisa we cannot allow you to spread false information. What is false here? They gave you the COVID money, you stole it. Echo kya bulimba echo kya bulimba. Temugamba nti nkaveeko obwo obusajja olina okabuulira points ng'ezo. Okitegeera olina obabuulira ebintu ng'ebyo. Omanyi baagamba nti tetubeera na information kati kyetaaga ne tubagamba kubanga osanga naye kati alina abantu nga 10 abategeera nga ye. NRM mu COVID yabbye sente zaffe. NRM mu kiseera kino kye tubaddemu abantu baabwe bennyini be babadde bagoba abantu ku mataka. NRM bebasse education system kubanga leero mulabye mukyala wa Museveni kyawandiise n'agamba mbu the problem of teenage pregnancy mbu ye mwabazadde abatalabiridde bulungi baana bammwe. Actually abadde abakudaalira Kataaka Museveni abadde abakudaalira naye bannayuganda olunaku lwe mulinyiigako oba lunaku lwe tulinyiigako lwe lunaku ejjoogo lino we lirikoma naye nga tukyasirise bwe tuti tukyawegesa emitwe gyaffe mugundi mu ttaka bwe tuti. Nze nabagamba nti kati wuuyo mpulidde mu Shoprite egenda kubeggalawo. Ebyo byonna bigenda kuggalawo ne economy egenda kugwa. Wano we tulaga mu maaso wano mwenyweze. Kati Shoprite ebadde erina abavubuka beekola ki? Ababadde bafuna emirimu. Kati abo bonna nabo bagenda kutuula awaka. NGOs jukira bano bakampasa babadde gye batera okuddukira nga bagenda bambi ne bagamba nti katugende tukole volunteering nga balowooza nti banaava mu volunteering bajja kuba retaininga. Kati the government ya Museveni closed almost 52 NGOs. Omanyi emirimu emeka gye wakuloozinze awonze nga nkuba mu ngalo. Omanyi lwaki kigenda tuyambako kubanga abo ababadde nga mu NGOs babadde babeera mu SC babadde obabuuza ne bagamba we are not politicians. We are not into politics. Fe politics tatukwatako kati muli waka. Oli waka tokola oyina omwana somu si babiri. Mu kyalo oyinayo maama wo mulwadde. Mujja kutegeera kye bayita NRM. Waliwo bendabye baganda bafe ab'omu Northern Uganda. Mbu bagamba government eno ya NRM. Mbu banoonyereze ekituufu ekya Serokeeki. Government kije mugamba. I want to ask my brothers and sisters in Northern Uganda. I saw your MPs making noise for us. I'm sorry to use that harsh words or that harsh statement. I saw your MPs making noise saying that they want the government of Uganda to come out and do thorough investigations. Now, allow me disappoint you, our brothers and sisters in Northern Uganda. I can authoritatively tell you there is no investigation which is going to be done. In other words, go and bury Komakech and life will move on. If you want to know about Lokech, wait for the government which will come. Then you will know. But as long as these people are here, sorry, our brothers and sisters from Northern Uganda, you will cry and cry and cry and cry and cry and cry until Jesus comes back.
but I can disappoint you with the bad news. Don't expect any single investigation. First of all, we have seen a lot of people who have died. We have never seen even a single report, even a single investigation. So please, don't make for us that ping-pongo talk. I know it pains to lose a loved one, but I want to tell you the bitter truth. There is no investigation, my brothers and sisters. Just go and barrel cage and keep that anger to yourselves. When you get up to your senses and you realize we are all in the same basket and we are going to be eaten, then you will start thinking as a Ugandan. And not thinking like this is for Baganda, this is for Northerner, this is for Basoga. So to the boys and the youths of Northern Uganda, who are there sitting and the family of the so-called the late Lokech, don't expect anything. Ahereza ziweze. Okay, bwawereza link kitegeeza ziweze. Bane tutaddewo link endala yiyo. Me, I don't want to lie to you to tell you that things are going to work out. There is nothing which can come out from this government. Recently, when they shot Katumba Wamala, when they shot General Katumba Wamala, they said they are going to investigate. They made their things. After 2 days, that story went away from the news. And I can assure you, my brothers and sisters in Northern Uganda, actually, Lokechi's story is now moving out of the media. That is life. That is what it means to be governed by people who have overstayed in power for 40 years. There is somebody who is saying something here. Please, if you know you are in the deal of kidnapping Lumbuye in Turkey, please save your life. Lie. If not, step by step, we shall come. Ababadde mu kikwekweto ky'okuwamba Lumbuye bajja musesema. Lumbuye nawulira nti naye alinamu ebyewaabwe ebitonotono. Empewo z'ekika. Empewo z'ekika zijja basuula eddalu. Nze mbabuulira. Naye mbadde nkyayogera ne baganda bange ab'omu Northern Uganda. Ate ng'ebyo ebintu bibadde bituukawo. Even us, the people of Bugisu, we don't know what happened to our king. The man just died in a mysterious way. The things just went like that. After some 2 to 3 days, because Ugandans, we have normalized the killings. Ugandans, we have normalized kidnaps. Ugandans, we have normalized grabbing of land. In that everyone just says, it is not mine, I'm not a part of it. The moment we reach to that extent, my dear, when they come for you, no one will be there to stand with you. When they were coming for the people of Kasese, other regions were very comfortable in their business as usual. They thought it would only end in Kasese. Little did they know that the thing is coming. Now, the land question comes in. The Milo land, people of Central Uganda, they are coming. They are coming. We don't know what happened to our king, and I cannot go into those details because I'm not a royal, I'm not, but something just woke up. You remember that scenario whereby the kings died mysteriously. The first one who first died was the one of Bugisu. Then the second one was one of Bugwere. But you guys, you sit there in Gulu, in Karamoja, in Arua, in Soroti, and they give you this picture of, we have the speaker,
We have the vice speaker. We have the chief justice. My dear, when they come for your land, when they come for your forests, when they come for your children, no one will be there to save you. I'm speaking to the boys, the women, the mothers in northern Uganda. I saw some people celebrating because they received those big positions. Why don't you ask yourself a question? Why don't they give these positions to their own? Why? Why? I'm happy, by the way, because we don't have big positions in this government. I'm very happy. No one will blame us. No one will blame us. In the government of Museveni, we don't have any big person in the government from Mbali. Maybe there is this lady called Simanyi Agnes Nandutu. And Agnes Nandutu also is just somebody who is hustling for her survival. Because when you look at the ministry they gave her, I hear the minister of Karamoja. What does she know about Karamoja, sincerely speaking? When her own constituency, Bududa, people are still taking water with animals. When you reach at the health center or the hospital in Bududa, you can shed tears, my brothers and sisters. When you look at the kind of education infrastructures for schools, you can cry. When it rains in Bududa, Ugandans who are listening to me, you can shed tears. In Bududa region, where the minister for Karamoja, that is Agnes Nandutu, represents, the girls start getting pregnant as early as 13 years. As early as 13 years, the girls have babies. And this is not propaganda. This is reality. I've been to Bududa. I've seen the kind of stinky poverty which is there. You can shed tears. I've been there. I know what is there. I know the kind of infrastructures which are there. I know the kind of schools which are there. I know the kind of hospitals which are there. I know the kind of roads which are there. So, I'm very happy. I'm not a part of the sinking boat. But you, our brothers and sisters who are happy, because they have given Simanyi your people. By the way, abantu bomu Buganda muyina okweyanza Katonda mutya. Mwebale yadde tebaba wadde bifo binene mu government, mwebale. Namwe mwejjeko ekizibu ekyo abantu baleme bavunaana kugamba nti namwe mwali mu kintu. Muleka abali mu kintu balye mu kintu kyabwe. Bwe kiriyiika ensi eri bajajinga. Nze neewunya n'okwewunya essaawa zino gavumenti eno kuwa omulimu n'ogukola n'ogutwala. Oba oli mukutta kaliyayo. Kyobola nti kati Mukama bw'atuwa obulamu obwo obusajja nga kana akazeeya akaava e Sweden. Eno gavumenti bw'erikyuka bugenda kulya ku kasasiro. Kuba kati ako tekayina mwana, tekayina ki, tayina kyayina, ali awo naye musajja watu akomberera bukomberezi b'abantu, ne weekasuka ku minisita, ne weekasuka ku MP, simanyi ne weekasuka buli kwajja. Mwe Uganda eno bw'enaakyuka mugenda kubonaabona. Mugenda kubonaabona ate ng'eggwanga liri mu kukyuka. Mwe bannayuganda muyinza okuba temulaba nti Uganda eri mu kukyuka, naye Uganda ekyuka. Because every day, buli lunaku oluyitawo, tutuuka kumpi n'okwenunula kwaffe. Abamu muyinza obutakitegeera ne mulowooza nti tulimba ebyo byakuzaamu bantu maanyi. Munnange, change is fact of life. Waliwo n'enjogera egamba nti if you don't change, change will change you. Eno gavumenti yatufuga bayina emundu, bayina sente, naye ffe tulina ekintu kimu kye tubasinza, tulina obudde. We have time on our side. Bw'otunuulira emyaka gyabwe gyonna bonna bali mu late evening basiibula bazingako. Abo ne bafuna sente ezenkana zijja tebakyasobola kudda mu myaka 10 oba mu myaka 2. Banne kansubire muli mu kutwitinga.
ani agambye nti yatugamba nti tusasule sente era nga ayisamu baloya abava ku kitebe wamu ne Nuupu amaaso kati asaba reference number y'omusango naye bannaye ani oyo bannange sinabitegeera bye muliko ffe twabagambye abantu bajja kwejjayo mpola mpola guno omusi kino ekintu kyalumbuye kinene kino ekintu kyalumbuye by the way kantu alina omukisa guno okuyisaawo akalango kano fenna tubadde tulinze president abadde agenda kuba ng'ayogerako gye tuli ng'asinziira ku TV gye bayita Liberia naye batugambye nti eyo programu esaziddwamu mpaka lwe banaakommunicatinga olunaku olutuufu njagadde mpiseewo akalanga ako so ababadde basuubira president ku ssaawa 2 temugenda mulabako kubanga programu ekyuseemu iba ne president nze nsaba president otandikako ddi okutukyalirako embaale nga tuli bubi taata jangu otukyalireko president waffe president jangu otukyalireko embaale tusaba busabi taata tusaba busabi jangu otukyalireko ffe twesunga president tugamba batandika ddi okutambulako bannange moving time eyo gye tubuzaamu moving time ku luno gye tugenda okubeera naye ku movinga ntebe mu ntebe agamba atya the new generation Uganda eyinza okubanga page muganda ngo oli connected ku gundi ku spider web bwoba oli connected ku spider web webale nnyo bannange twagala tutunde ebyaffe tugenda kutandika online campaign nga tuleeta abantu abenjawulo era bwoba oli eyo ng'oli mwana wa buwala ng'osobola okwogera n'ojja n'opresentinga mbambi tutuukirire ogenda kutandika okupresentinga ne bw'onajja n'opresentingira eddakiika 3 gokka twagala to making sure nti spider web ogwo omutimbagano gubeera active 24/7 agamba atya Ruthi watching from Mbale naako kesereho mai naako kesereho mwana weefwe waliwo agambye nti olowooza ye president tatya kufa kati wulira ono kyogamba gw'omutegeerera bulijjo Embale battira y'abantu neno naawe oyagala kunzijja mu bintu oyagala kunzijja mu bigambo byange nze nsabye president gw'oli president nze nsabye ate bwe nsaba okimayitize bwe nsaba oluusi president ampulira n'akyalako ewaffe nze njagala ffe tuba tusooka okukyaza ku president bannange bane mugende mu maaso nga mutwitinga mugende mu maaso ffe twabagamba mujja tusanga wano ku mazima abatandikanga mutukubamu ebituli mujja kutereera mudde mu layini yeemu tusigale nga tukuba ekintu kino kubanga Fred aluddeyo omuntu bw'abula omulundi ogusooka n'abula ogwokubiri n'abula ogwokusatu eyeeba kati missing case oba tulina na kira ky'olina kunoonya oyo kati omuntu tuyinza n'okumudikiraeringa nti either mufu kubanga tetunnamulabako oba missing person oba kidnapped person awo okkirizibwa n'ogenda okukola ki okuteekayo omusango kye nabagamba mu kusooka abamu ne mujja wano ne mukola biki ebyo tetugenda nabigenda mukati tuli wala nnyo tukubira kati embasa ye Uganda essimu etubuulire bane mwebale nnyo abakubya amasimu n'abakyakuba amasimu mukuba amasimu mufune namba ya embasa mubakubire mubagambe nti muganda waffe ali mu embasa omwo muganda waffe ali mu embasa omwo buli muntu weteekemu omutwalo okuba essimu eyo we bagikwata obagambe mutuwe Fred Kajubirumbuye gye munaakoma okukuba nga muli bangi gye munaakoma okuteekawo pressure nga muli bangi tujja kufuna results waliwo agambye nti weeyagaliza ate neeyagaliza ntya banne waliwo kyenjogedde ekikyamu waliwo kyenjogedde ekikyamu bannange waliwo kyenjogedde ekikyamu munzijukizemu bane nyinza okuba nga waliwo kyenjogedde ekikyamu naye siina kyenjogedde ekikyamu
abantu abali ettaka awo batuzannya omuzannyo gw'esitategeera tugenda mu weeks 3 waliwo agambye nti mu kampeyini za Eastern president yasulanga Mbale. President ku mukwano gwe twamulaga mu Mbale ayinza okukyawa Mbale. Naye ndowooza emisango gye kati ndowooza naye omanyi wano wensabira vice president waffe, by the way tumusabire, yabadde afunye accident. Tumusabire aterere wano wensabira vice president waffe w'Embale, twetaaga office awe Mbale kubanga kati tugenda mu final stage. Jajja kati naye ennaku zino atya ate kati ICC kasita yagiwulidde nti yeri kumpi wano. Kasita yawulidde nti Bashiri bamutwala. Mbu president asookere wammwe. President alina okusookera ewaffe eyo Mbale eyo. Tusooke tumale okumutwalako eri mu bagundi mu buwangwa. Asooka aveeyo nga waliwo eyaŋŋamba, waliwo eyatugamba nti oba tukyuseemu abagisu bajje eno Abaganda badde eri, naye ne mugamba nti no, wano mu Kampala buli muntu waali. Waliwo Omukiga, waliwo Omunyongo, waliwo Omuki, bonna weebali. Waliwo agambye nti I tried the number and embassies but they are very busy. Mulemereeko be bazifuula busy kati message etandise okubatuukako. Wano wembasabidde nti mmwe wabaawo omuntu amanyi Mubiru, oyo osimanyi ye Mubiru ambassador we Uganda mu Turkey, atuukirire maama we oba famire ye, agamba atya muganda wange Ukasha Isa Kuuka oyo Mugisu. Kati Florence obo oyogera kisi kutegedde. Bane mujje wane emboozi y'abantu abamu muli mu kunconfusinga. Temuli mu kutweetinga ate muli mu kutimu, muli mu commentinga. Njagala mutweetinge nga bwe tuwuliriza. Waliwo ngambye nti office weeri ku Bugwere market. Okakasa Namukasa Diana, okakasa office weeri nga sigirabangako. Do we have offices of National Unity Platform in Mbale here? Namukasa okakasa jinkubira ekifaananyi ogimpeereze wano sigirabangako. Agamba atya mukyala Sara Kamulali fe omusango gwaffe twagumaze dda abakwata lumbuye agambye nti nange ndi Mugisu. Maama nawe oli Mugisu. Kakati tuna kizaamu amaanyi okulaba nga ndabyeko Abagisu wano. Kati gwoba Omugisu ng'olinayo ennyumba Embale awo gy'oyinza otupangisaako. Omanyi kati okimanyi tulinamu Abagisu abalina ssente nga balina ebizimbe mu Mbale awo. Mutuweeyo keruumu emu mu Mbale awo tawuni. Tuteekemu ofiisi za National Unity Platform. Kansooke njogere mu Lugisu. Kamulali Pilipili. Kanjogere mu Lugisu nsabe ofiisi. Kanjogere mu Lugisu nsabe ofiisi. Bayaaya ni bamaayi. N'abakeesereko bayaaya. Mwenaayo. Mwanyala kimilimu. Bayaaya mwanyala kuramba, bamaayi mwanyala kulima, mwanyala kubona kuri babana befwe sibonekere engota. Weewaawo kuli nibizibu COVID bana befwe sibasoma kimilimu twa nabe n'abasabire namu hawa mwisuubita. Mwesiita nesi muli buli mundu abeko kyesa akola. Bayaaya mukasilata nga weerireyo wamba asori bino. Bari bino biwamba ku Baganda, bari bino biwamba ku Banaanu. Yaaya nga barerere alibona for example bali kubatsa kurera
land amendment bill nga bamalire khuila liswa lye baganda batsa khuila lye bakisuwa batsa khuila lye bakisu ali nyonyo nga mwekhale yeye nailwa hakhe iyo bamuna mutawuni munambomu mwambasa muri ebyo byabakanda ebyo byabaganda tetwagala kumanya papa wabone government si operating eryo ta nga babirisile na ibiru ihwa affecting fresh oba oli umukisu oba oli umusoga oba oli umuganda oba oli umucholi areke kuwekiza bona ko bere mu covid ari wonyokana unyala wano mori inywe bembala abese unyala mwa you didn't need that money, it's a covid ita nesi baba weleta. Why did they give you ukana kumbolero ri inywe mbale si musasula kimisolota? When did you ever benefit ku misolo cyenyu cyese musasula? Kubanga this was the only time kubona kuri na nyoba bandu basasula kimisolo na nyomo benefiting mu government ne mwabere mu covid nga simuramba mbawo ya dehasa uhebu fuha hetselesi mulita. And this one should not even be over NRM over NUPU over FDC kuri ni hureba nga bana Uganda. When do we feel the government yenywe yiye ba NRM? When does it help you as a Ugandan? Linesi government yinyala ya kuyeta kubanga kwambasa huri government yi ina kuyeta mu covid nemona kwabele mu covid kwarura muna mu lockdown ya de handu hatini khara bawo shesi kwafunilete ari sino shesi mbalomo ngamwelile yo mwasila mwambasa muri bino bya Bobi Wine bino bya MP na mbeshe bino bya na bya kansala bino bya NRM yaya ngabetsile kuona kumaso ngabetsile kuona bandu kumaswa sibanareba bari uyu mukisu uyu muganda ngababirisile bili kuminilisa fwesitsa itso kuminilise wewe ninas wawulile aruhe khale yo mai waromore isaya politics sisi bima ambakota mai khe kusomeza khe sindu sitwela khe kusomeza khe sindu sitwela ngana murekele sebi na mbabolele kwa sina politics ya huamba kubanga government ya kubisa ebindu bikali ya kubisa ikana kukwamba asisa iringa wengile mu politics baruba wengilile government tawe politics uyu ni yo determininga kama lesekeso tsakutu ya muna mwidwaliro. Politics uyu niyo determininga lisomero sina liitsa kusomesa omwana wowo. Politics uyu kubanga waboneka stosila busa babandu bano batakuyikhala mu parliament bakurekerere alinga bakurekerere bibindu byese bakhalilewe byositsana bitsokobola isi wewe mayu ramba mukhatale iwe wo musoro ruvuga boda iwe wo musoro ruramba mu garage iwe wo musoro ulima na imwanyi kubanga bano nibo base balanga bari ba political head. They are the ones they are the ones who khola sin ba setting atsina na tsibilu zitsino kama teka kano ka huminilis arenga werileyo wolele muhatale walomore nze bya politics sebinkwatako mai bikuwamba wamanyira kwasina bikuwamba nga watsile na ina makwekwe obenda matala obenda munsi hukule ebintu nga wabitwile nga bili kubeyi imbofu sitegeza siri government iyi ni yerere hukumusoro kumubofu bakukulise ebindi ibyebyo wawulire nga watsile kuisomero watu yanga school fees umukali ebi byositsa na binanikhila ku governance nga watsile mwidwaliro lyefu eliyembali nga wakutuyayo kamalesi it is because of the poor governance nga wakutuyayo ambulance it is because of the poor governance tingudo tsese kukendela ko nga kutsa for instance uli kutse bududa lugudo ruru it will be lugudo rutse bududa it will be andi lubelenga lwanayo wa chorus na kuba sina lukali wa chorus. Do you know how much commodities we get from Bududa to Mbale? Why is that road not for chorus? Wabone ari nyonyenga mwekhale omwambasa muri bino bya Museveni yatuwetembe kasita tukola okola nayo ukholane sina sheso ufunile abana benywe benga baba membale specifically Mbale banyala batse Kampala bafuna kimilimu
khula sina kwambaza khuri umwana yesitsa nanga atsile Kampala, that is when they should get a job. Icho si chamu imbale kasita kuba ni government indai fwesitsa nakunyala kwara membale kwa developing embale buli mundu wabanga arambile embale nga khutse Kampala utsa yokusa kubona basale bowo khutsa khutsuwaringa wakubole embale. But right now nga kwamalile khusomesa abana befwe nanywe bamayi bali ano mwasimanyi nga kwamalile khusomesa abana befwe, we send them to Kampala. Kampala, where you're sending them, Kampala has also people from there. Elana nyomwasima nyabula ingo olimba lenga bakubolele bari uhotse Kampala. Some of us don't even sleep. Kubanga we see Kampala as heaven. But Mbale can become heaven. Mbale has everything. Mbale kulina buli sindu shositsa. How really? You don't need to go to Kampala to get a job when you are from Mbale. If we had a sensible government, if we had a government which works for the people, we would be having many industries in Mbale. How really? Nenyo nyoba mayinga mwekhale mu butale bwenywe ali baba kholera khatale khano khembale the Mbale main market. Bandu benga banyala bafordinga na rent we khatale akho. Uli ukhola silingi tsenga every day. How much money do you make? Sinyala tsasa sona khatale akho. Kubanga I'm sure kumudala mtu wedafana kuli mitwalo nga chinana oba milioni ndwe. Ariwe wosubula bindu byenga byeso nyala wakulisa wasasula silingi itso. Nenga singa kubene ni government itegera babandu bayo. They would be even coming in. Baba rera what list kimiduha oba na kimidara kino and you pay slowly. Oba baba khalila hona na kimiso. How really? Aringa we lile yo we khale baruri wasi uli mu politics bari Museveni ya huwa kimilembe at the end of the day sinasiye ukholele nga wamalile khusomesa abana bo where do they go and work imbale wamanya khuli the only place is unyala wafuna kumulimu ngolu musorori it is the garage. Do you have any other place which are employs youth in Mbale apart from garage here? Era babana befwe bositsa na basomere bali mu garage ngasi bali mu garage bali ku boda ngasi bali ku boda iliyo na umukisu wasiafo wa kuyeto yuara ona why coaches nito siyetelekho kubona kuli basorori befwe they get something to do. But apart from that, where can you get a job in Mbale? Mumbali inyonyo basomesere babana mbolele waine sunyala wafuna kumulimu working for these Indians zibakuwa kimitwala 25 ni kimitwala 25 kinonga bakuwele bakuwambirira busa they touch you baku rapinga baku punishinga baku molestinga inyonyo baba ibindu bino simubibona ta iwe wesi sikukhasile khumulembe kwa Museveni aliwo wambasori babana bano besulekhere will they manage under this government? They will not. Ari nyonyo bamayi bakisuna dale nyonyo bembali. I'm talking to you. Don't that habit ye kukwikhala mwaro mamuri ebyo bya Kampala na kubolele mbawo siye Kampala at the end of the day fresh zana kusasula kimiso. We are all entitled kuba ni kamasomero kamalayi kuba ni university tsindai kuba ni kamalwaliro kamalayi kuba ni tsingudo tsindai kuba ni industries at the end of the day because we pay taxes. Mbale mu myaka chichawira it was ranked among the cleanest district in Uganda. Right now Nyalwalo Morimbale niye furabu yonjo. Do you know that we once had that dignity of Mbale being the cleanest city in Uganda? But do we still have that? What happened to Mbale? This was a deliberate move by these people to break this. Inyonyo bakisu singa nemba tuyokobare nyekemurumana but because of nayu when it comes to bugisu issues let us also demand what is ours because we have everything even if it means kuruma kuri gissues they give us even our place na fakube mumwefu we can survive. Bakisukuli na bindu bikali na bibinyala byakubesa if we only had a government which cares for its people. Lolera bula mugwefa bana befwe bali bududa.
lolera bula mu bwe babana befwe bali busano lolera bula mu bwe babana befwe bali bumbo lolera bula mu bwe babana befwe iwe wofunile khabuhumbulilizi wafunile khadata yaya kholesa khadata akho uwenzelese sina siese kuli ni khukholanga bana Uganda kubanga nga wasilile khekhubolele sindu sitwele wabone sayi ngofuna buzibu khupangisa enzo uhamba sori bulangisi Yesu hotsa barunafuna lipeso upangisa enzo tawe nga kuli mu government yiyimbawo siese munyala mwakhola syaba productive I'm telling you bakisu basorore you deserve better bahas you deserve better baba na bali ku university you deserve better mwawulile ari heso ku example tell me any sensible university ili Mumbali any sensible university. Some of you are going to tell me IU, which is very good. It is a good university. But look at the buildings of IU. Do they even fit in that name of the best university? Because if you want to study, if you want to pass, first of all, you must have structures which are even conducive to accommodate you so that you can revise. But look at the universities in Mbali. They are just like classrooms, like primary classrooms. Do you know that Mbale SS is better than most of the universities in Mbale? Mbale SS is a secondary school. But it is bino byembagamba mazima. Kati kanzire mu Luganda. Mbale wafeyo gye tuva kubanga abantu ambagenda ne bagamba nti tuogera bwogezi tetuyina kyetumanyi. Nze mu Mbale tewali muntu asobola kumbuza. Mbale nagitambula nenjikuguka nenjikuliramu nenjitegeera. Mbale wali yesomero baliyita Mbale SS naye lisinga universities ze Mbale infrastructures oba ebizimbe. Bw'otuuka ku universities zaffe eziri mu Mbale toyinza na kufuna morale soma bulinganga buyumba bwambwa nga a secondary school esomero lye bayita Mbale SS bw'olitunulira lye lyandisaanidde n'okubeera university. Naye osanga abantu abagisu wano nga bakunyumiza nga yenaale mbwe bawadde emirembe n'ogamba naye mmwe kiki ekibaliko? Oyinza okutambula mu Mbale mwonna nga Mbale SS ye yandisaanidde okuba university. Otuuka ku ka university n'ogamba oba kayumba kambwa oba kayumba bateekamu bumiyo. Nobeera ku university naye ng'omwana ali mu secondary mu Mbale SS akusinga kubanga first of all ayina n'environment nnene asobola okwetaaya. Mwe baganda bange Uganda eri bubi. Ate bw'otuuka ewaffe Mbale gubula asala. Gubula asala. Nabano bayina embabazi mubaleke. Ennaku gye bayina ewaabwe toyinza nagimanyi. Kati oyinza okwekanga nga musajja wattu ewaabwe singa bafuna akabenje mu kyalo gye bamuzaala amalwalire agalyo bwe gafaanana. Naye bambi ekizibu kye babakola baba pollutinga. Babagamba nti mmwe mukola ensobi gavumenti eno nevaako bagenda kubagamba buli omu aleete kye yatwala. Muyina kibayinawo? Temuyina. Nammwe muli nfunzi ngafu. Kitegeera? So mumulekanga bambi musajja wattu bw'alitambula oba bwe bali mukubira essimu nga maama we oba afunye akabenje. Mu Mbale yonna essomero erikyasinza okubeera nga liringanga university. Kino nkibabuuliranga ntya Katonda bagiyita Mbale SS. Actually yesinga obunene mu masomero gonna agali e Mbale naye nga si university, secondary.
Actually singa Mbale SSS yali university ndoze yandibadde ng'ey'amaanyi mu Mbale yonna kubanga ogenda ku university ya IU Mbale osobola okuseka n'ogweri bw'ogenda ku universities eziri e Mbale amazima ga Katonda ne bw'obeera gwe otya n'okugenda okusomerayo otuuka mu bukiraasi naye bannaye naawe kenyini n'osoberwa n'otunulira abaana abasoma naawe kenyini n'osoberwa nga bonna enjala yabakuba abamu ebane Museveni kyonna kye twakukola mu ggwanga Uganda tusaasire kiringanga bwe nagende e Fort Poto mbanyumizeko ku story ye 40 bali banyumiza nnyo university gye bayita Mountains of the Moon mpozi nga bateekayo ebizimbe ebirala natuuka ku university ne ngamba yeno Mountains of the Moon omanyize njagala nnyo okuvumbula nga bw'otuuka e 40 eyo bakugamba go to Mountains of the Moon ne ngamba naye kino kye bampaanira kyeki neneteeka mu ddene ne ŋŋenda emyaka egyo bagwali mwaka ki ŋŋenda okutuuka ku university gye bagamba mbu yakabi naye bannange mujooga nkiddamu mujooga engeri gye bajoogeranga ng'oyinza okulowooza nti naye Mukama Katonda wange Uganda yeetaaga total rehabilitation. Uganda ndwadde bw'aba mulwadde ali mu intensive care asigaddeko kikuba mukono. Uganda otuuka mu bitundu ne weewuunya n'ogamba mmwe baganda bange abalowooza nti nnimba bw'ofunanga vacation genda Embaale olabe otuuke ku ssomero lye bayita Mbale SS ojja kakasa kyenjogera. Mbale SS yandibadde ebeera university kubanga ekisooka ly'essomero erisinga obunene mu Mbale lye tuyina Mbale SS. Agasigadde simanyi kuba bw'ogenda wano ku Manafu SS eyo naawe otambula ddakiika 2 ng'ozimaze. Bw'ogenda wano eno agamu ntandise n'ogerabira kati tugenze tukaddiwa. Naye abantu be 40 nsobola okukitegeera abantu be 40 ba mirembe bo ne baba kubatiya gas boogera mu mirembe bojona tukunareta atiya gas akiki abori atiya gas nakuba tiya gas ebyabwe bya mirembe era kati abo Katonda atuyambe buyambi ffe tugenda obanunula aba abantu be 40 mwe mugenda obanunula mwe abayina regions eziri radical. Waliwo agambye nti Nabumali High School liri bbali wa kibuga eri ng'ogenda ku mayiro 5 naye nalyo lyagwa terikyalina nnyo makulu. It's just also another wasted place. Lyali ly'amaanyi mu myaka egyo ne ligwa. Nze nabagamba wano waliwo region ze tugenda okununula obununuzi nga mwe region ezimu nga Busoga, Buganda, Bugisu mwe mugenda okuyamba region ezo. Kati bwe tosuubira Fort Poto nti wayinza okuvaayo yadde okwekalakasa yadde okwekipiira tebakulya sente. Mpozi nga Katonda yabakyalidde bali abantu beeri Katonda yabakola bulala n'okuyomba bayomba mu mirembe. Abori nankona nagirati kati abo ffe tugenda obanunula era temunyigiranga abantu be 40 nembala basajja batu na bakazi batu balonda yero ojo otuukeyo olowooza nkulimba ojo otuukeyo eyo temusuubirayo nti abo nti bayinza okeera ku makya ne babeera radiko eyo tribe yo baba kola bwe batyo
ate temubanenya. That is how they are. That is how they are. Temubanenya abo tujja kununula banunule. Chola nabagamba nti eno revolution tegenda kwetaagisa mu buli region bichi waliwo betugenda okununula. Waliwo betujja okununula obununuzi waliwo abajja otusanga mu Uganda empya. Kati abave 40 mujja kuyomba temuyomba. That is the fact. That is the typical you. Muri so soft. Mwete musobola kuleeta nkyuka muri soft nnyo. Mwene bajje wa mwene babagoba ku mataka gonna basobola obagoba atenge mu kuba ne mu ngalo. No twara itaka lyona. You are too soft. Mwera tujja kubanunula bununuzi era bannaye mbabuulira abasuubira nti 40 esobola okeera ku makya ne yeekalakaasa babalimba bali nature yaabwe bali bwe batyo. They are just soft. So don't expect anything from 40 poto there. Mubalabe bulabi mbatwale nti that is how they are. Naata abatambuddeko bo babeera mu bambi radical. Era abantu abetutunulidde nnyo abasobola okununula regions ezisigadde kamba baliro olunaku lwaleero mubategeere. Kamba balire regions ezisobola okununula banna Uganda nze muntegeera yange muziwulire bulungi. Zino the region ezisobola okununula banna Uganda. Aba region endala one ngenda ziba baliraano mu kusaagasaaga. Esooka Central Region 1. Eyokubiri Busoga Region. Eyokusatu North na esi North yonna. Mu North mu Eastern wano singa tukwata Soroti ne tukwata Moroto ne tukwata Kumi ne tugenda ne tukwata Arua ne tukwata Kabongo ne tukwata. There is a radical place esobola okuteekawo embeera banete mulooza nti Northern yonna nambo bali radical. Mulimu balina bensibye yakubedda walala. Waliwo obutujjoni bwange bwe mmanyi obusobola okuteekawo embeera. Pozi ne kaji n'abakaramoja naye bakaramoja babateekamu nnyo entiisa. Kati eyo bwe tuvaayo Mbale yesobola okukumamu. Mbale esobola okukumamu bwe banga eri serious ate abo kasita batabuka. Kati n'ebitundu ebirala ebisobola okuleeta enkyukakyuka bye bino mbabalira. Ebitundu nga Tororo abo nga basituse Tororo eyo njiwe ekitiibwa. I respect those Japs. Abo sibasaagirako. I don't joke with Japadolas there in Tororo. Busia abo nabo sibazanyirako. Abo sibazanyirako. Actually abantu bonna ababeera ku border abo sibazanyirako kubanga babeeramu emisaayi emitabike. Mwe bannayuganda baffe bannayuganda tutiitiira nnyo tulina mwaka okutya naye babeeramu emisaayi emitabike abo tebagenda. Kakati bw'ojja eno ab'embalala temusuubira abo mubaveeko abo bafu bazibu. Kati mu Western olina okutoolayo region nga waliwo region ezisobola okwebeereramu naye region gye ntunuulira ennyo ye region y'e Kasese. Abo bakasese ne Rukunjiri abo balinamu omulamwa. Bano abasigadde bawerekera buwerekezi. Abekamwenge Kamwenge baalabe emmotoka za poliisi ne badduka emisinde ne bagaana n'okujja ku gundi ku kisaawe. Naye baddaye Kamwenge wava muganda wange era muganda wange Bobby Yanga yabakiikirira abekamwenge. Naye ffe mwatulaba embaale baatukubanga tiyagasi naye nga tutambula butambuzi nga tukwata obudomolo bwaffe ne tufuumuuka emisinde. Ng'ebyo tutunyumiza baakuba butiyagasi ne buggwawo poliisi ng'eri mu kutya. Oba okitegeera. Naye bano baganda baffe bano abekamwenge kasita baalaba ku mmamba. I can understand. Bane temunyiga olw'okuba njogedde ebitundu byammwe.
naye mbadde mbabuulira kati bano baganda baffe bano waliwo abantu betugenda okununula obununuzi go ge mazima oshegera naye ffe Mbale ssebo baatukuba tiyagaasi nga totunyumiza abaana b'emukono awo bannaye mukono mwesimanyi kyendibawa waliwo agambye nti Kayunga abakayunga abekayunga baali balina abakayunga mbajjukira ku gundi ku Buganda Riots abo sobola bayisaamu maaso Kayunga sisobola giyisaamu maaso naye waliwo abantu abatayinza kunnimba nga district zaabwe ne bwe bawulira buwulizi omuntu ng'akasusa ejjinja bayingira obudde bukyali okitegeera ekitu waliwo awalala eyo awo naye abantu nze ab'emukono bakimmalako mukono mwenakkiriza mukono waliwo ekitundu ndooza NRM kyekyevuma mu nsi muno kyekitundu ky'e Masaka oba Namasaka Museveni yabakola ki oba njagala nnyo tubeere ne districts nga ziringanga bw'olaba Masaka ndooza e Masaka buli mwana azaalibwa akalombolombo ke bamugamba nti bw'olaba yero kyawa bukyayi kuba ne bwogenda ku kaana akato abantu b'e Masaka tetumanyi muve ku bano ate lwasi oyo ayinza okuba nga sina munnamasaka ayonoona bwonoonyi linnya lyammwe bannamasaka tebatera kugwirana nakukola bintuntu bwe bityo ffe wali e Mbale baatukubanga tiyagaasi naye nga tulinga abatawulira era pulezidenti mu bintu byali nnyumya olutabaalo lw'e Mbale ali lunyumya olutabaalo lw'e Mbale ali lunyumya naye ngenda nendaba abantu wano nga bagasimanyi Bobi Wine talina maanyi gwomanyi kyekitegeeza n'ogenda egundi n'ogenda ebulambuli ng'abantu bakulinze n'ogenda ebuduuda ng'abantu bakulinze bannange n'ogenda eyewagundi ewa Honorable Nambeshe gwomanyi kyekitegeeza okusonda abantu abo Nambeshe beyaweza omusajja Kyagulanyi alina amaanyi nze atamutya gwentya abantu bewaffe abo nga tebatera kwagala era bwendaba wana abavubuka ku Facebook nga mwerimba struggle egudde mulidde mu struggle olukwe struggle ebyo byogera munnange mba e Uganda wano olaba abantu balina na za data abantu bali busy banoonya bambi mmere ya kulya naye ne bawulira buulizi nti Kyagulanyi Ssentamu ali mu kujja ejjinja mukigezeeko mulabe president alange nti bagenda mukyazaako ku Baba TV oba ku Baba ebusoga ku radio emu ebusoga olabe nze abaana b'e Masaka mukya struggle nja kujja nsengeko e Masaka wiiki emu nja kujjako e Masaka abaana b'e Masaka mwategeera gavumenti eno etukalakase banna Masaka kuviira ddala ku mwana muto mwategeera struggle baana ba taata baana Masaka atabatya gwentya ate awo jjajja waayita kati olunaku lumu bwe mulimba munyiize katubasabire mufune obusungu waliwo abuuzizza kakati gwe bakuyitaani nakibira nakibirango lwaki tebakuyita kirango kubanga kino ekyokugattako NA kibi nnyo bandikuyise kirango ate ekyabafu lino erinnya bakuwafu bandikuyise kirango kirango Brenda ekyabafu kirango era bazadde bogenda oddeyo bagambe
mwampe erinnya ekyamu erinnya lya Nakiryango simanyi Nakiryango balina kuyita ekiraamo ekyabafu kubanga oli mufu bamuyitaani waliwo bannamitiana ate bo bannamitiana bane zaake ya traininga bane bwe naatandika okubawaana ate abamu mujja kunyiiga bwe naatandika okubawaana mujja kunyiiga ye bane nga tukyali ku ebyo mukimanyi nti tukyabanja muganda waffe mwakateekayo tweets mmeka kansooke ndabe kansooke ndabe abaana b'empigi ngambye Central Region yonna yonna ngigasse mukola omulimu gw'amaanyi nnyo era ffe tuli wano tulinze pulezidenti waffe agenda kutandika okutambula annaye waliwo abuuziza wano n'agamba nti but let us be honest why is it that there is no case file for a missing person Comrade Lumbuye nze nakugambye ebintu bino bwe tunaafuna bulungi private investigator tujja kukwata buli kasasiro yenna okutandikira kubajja okutuwala ivumbu bali Taki musimanyi bali luddawa kubanga okujja buli lunaku non-feeding emboozi nga ne bwe nkubuuza nti omusango gwo guguddwawo ng'ombuzaabuza bintu bya Fred bino nze nsaba wiiki eno mwekolemu omulimu abantu b'ettaki abo muleete Fred kubanga buli muntu ajja simanyi lwaki mutu okugenda okugulawo omusango. I failed to understand that completely. Kyannemye okutegeera ku poliisi mwakolayo emisango n'omuntu abadde asula ne Fred leba ddaki mutujoze naye ate tunaakola kimwe muliyo naye nze mbasaba bannange temutta muganda wammwe kansuubire temwamutta manyi bannayuganda nze okumanya mbatya n'obbatya ti omuntu asobola okubula ennaku 2 3 4 5 6 7 8 9 10 n'emu n'akwata wiiki esooka n'akwata wiiki ey'okubiri teri kasango. Waliwo aŋŋambye nti can I have your contact? Oyinayo amawulire? Oyinayo amawulire? Kale ngenda ku contactinga muganda wange atumwe mutuvuga speed ennaku zino simanyi lwaki naye kansuubire nti gye kinaggweranga muganda waffe mumutulaze kubanga nze kyenjagala nkooyo emboozi nkooyo okubeera wano okunyumiza doyi. Let us be honest. Okay, kankuweereze gundi waneeno muganda wange kubanga tuyinza okubeera wano nga tuli mu katemba basajja batuvuga buvuzi buli omu ayagala yatukwata tigwe katukuvugemu tukuteeke wano tetugenda kutukukkiriza kutuvuga kigaali. Nabagambye bannayuganda muyiga okubuuza hard questions.
muntu bwajja n'akugamba nti alina kyabagamba mumugambe naye gundi gw'omusango gwo twaguguddewo. I've failed to trace lwaki naye katukiwa obudde ebibbe tebyala munnange era kubo bennyini wajja kuvaayo omu atubuulire ekigenda mu maaso. Naye nze nabagambye abantu baffe betulina okusooka okubuuza, tulina kubuuza omwami oyo abadde abeera ne lumbuye nti kati n'essaawa zino yessebo yazzeeyo okukola yazzeeyo okukola tannaggulawo yadde kasango ka muganda we yabuze. Bannange ne bw'oba omuntu tomwagala tomuyisanga bw'otyo. Kyonna kyonna lumbuye kye yabakola mu musonyiwe. Kyonna kyonna kye yabakola mu musonyiwe, mumulekere obulamu. Mumulekere obulamu. Manyize kati mbatya n'obbatya naddala mu abantu b'ettaki mutiisa nze mbatya era okuwulira omuntu nti mbeera ttaki essimu nzijjako nzijje. Timbeera ttaki nkubi olaba musobola okuleka muganda wammwe n'abeera mu kkomera wiiki emu, buli naku ne mutuuza mu doyi oze otubuulira naye totugamba nti twaggulawo omusango. Tuli mu katemba twetooloola. Olusi agenda okutuuka ku muganda waffe ngo batugamba twalwawo. Don't play in somebody's life bannange. Waliwo agambye nti eyo teri asobola gendayo, ekisooka eri wala, ate wano buli omu ali bibye ne poliisi tuzitya. Ekitegeeza Fatuma oli taki ogambye nti teri asobola gendayo, kati singa bukyenkyanga gwe batutte naffe tugambe nga nti ate wali agenda gendayo. Olaba eyo enjogera eyo gy'okozesa munnange enkya bajja kuyoola ggwe. Naawe abantu bagambe nti eyo gy'obeera wala nnyo tetusobola gendayo. Nga musobola okutambulira ebintu ebirala. Mugezezaako nnyo okututunza ekintu kino. Waliwo ekintu kye mutunda musimanyi. Enetaki ebintu byanjawulo nnyo, enetaki ebintu bigumu nnyo, kyomwagala okutuga nti taki eri ku island. Taki ye eri ku island. Taki gye tubadde tumanyi nti osala busazi n'odda mu Europe. Muyina narrative eyo gye mutambuza mwana. Ng'olaba naffe ababeera mu bimu. Olaba ne Uganda eno eyaffe embi nti omuntu nti bw'ogenda okuwaaba omusango tewali muntu akuvunaana. Naye mwese bwe mwagala okutulaga nti Taki tebawaaba musango. Kansome gundi eno mbadde nino gisoma kubanga ono agiremeddeko nnyo. Ekitegeeza muli bakozi ba misango bannayuganda. Olaba mutya poliisi. You are criminals. Muli ba criminal. Oli Taki ogambye nti bw'obyogerako nga bakuwoninga. Ani oyo akuwoninga?
oyo gwobompa jangu mu inbox ombulira oyo akuwoninga gwe omuntu eyeteekamu tiketi ne visa omuntu akuwoninge ng'olinga mwana muto mulekerawo namwe ate okukoleza ye yakuleeta e Bulaaya owoninga otya omuntu mu nsi etaliiyo owoninga otya mpozi nga nammwe muli basireevu just be babateekamu tiketi kiringa ng'okujja n'omponinga musimanyi toyogera ku kintu ekyo kitegeeza nti mutambulira ku ntoli z'abo ababagamba nti tobyogerako be baba baleeta eyo e Bulaayi oba singa okedde ku makya n'ofuna obuzibu bandikuyambye kale temubyogerako mulinde amala okufa muleete ebimuli anti muli balungi nnyo mukwaniriza emirambo kyolana bagamba ebyokujja busimanyi nga nfudde ne muleetaleeta obwo obumulimuli bwammwe omuzimu gwange gujja bakuba empi kyogamba gwe yalinnya ennyonyiyo nga embasi sekuteereddeko yadde 10 nga tewaliwa NRM eyagala kufuga e Uganda wano ne mu diaspora gyeri gyo muli babafuge kati mwe muyina mitwe eki mutwale erinamu bwe banga yeyo excuse gye muwa toddanga muna kuwogera sirika anza yani mutaki ye nanyini taki oba yabatiisa kansome point ya gundi eno eya gundi Joyce ani ayogedde ebyo ebigambo byonna mbubwe muba temwagulawo musango okusooka temulina kye mugenda kola kyokka abasiru bali kuli bawoza oli mutuufu eyaloga bannayuganda mukulu ani oyo abyogera ebyo ebigambo anti ndi mukubifuna mu bitundutundu ine bannayuganda mumazeemu amaanyi nadduka e Uganda neneteekamu tiketi yange kati mwe bannayuganda mulinze babawe lumbuye nga mufu mulyoke mutikke ebinnyo n'agaaso nga muleeta ebimuli nga musonda okuzza omulambo mulinze afe mulyoke muveeyo omanyi bannayuganda abali ettaki kyembagaddeko ku mirambo mwanguwa olaba mwayanguye kuguna omulambo gw'ono omukyala eyabadde simanyi babayita baani abo basire ne mugenda kuli ne mutwitinga nga mumumanyi wabadde alya ssente otandika otya okunsereteninga mu nsi etaliiyo nonsereteninga nombuzaabuza mu nsi etaliiyo bannayuganda muddeeyo buze e Uganda babafugire eyo tumanye nti muli baloge nabagambye muve ku bantu abamu bababuzaabuza mukyali eyo mukyawuliriza muwulirize kasasiro bajja kubafiidinga buli kasasiro gwe baleeta babateeke mu mitwe buli kasasiro gwe baleeta babaleete mu mitwe abo bennyininyini bagamba bamanyi lumbuye waali ne bagamba n'ogamba mbu ne munaakola mutya lumbuye tali ku poliisi lumbuye tali muki mbulumbu ne bawolereza ne looyo omufere ne bagamba mbu looya si mufere abo bamanyi kye bakola ki bamanyi kye bakweka bannayuganda bajja kubazunza nnyo tunaagenda okuzuukuka nga batugamba nti omulambo gwalumbuye guugwo kubanga muli mu bya kisiru twababuulidde abantu b'okuteeka ku nninga anza muli balungi nnyo abantu beetake okunoonya emirambo naye muli babi nnyo okununula omuntu kyokola nti nze ekyo ekisisobola nakibeeramu ndi munaku naye
olaba wano just abaana be Dubai bakwata wano omuvubuka bamuyita obaani atera okujja kuno na presenting naye coordination team ye Dubai bakola omulimu ne banoonya paka omuvubuka waabeera ne bamanya lwaki bamukutte ate ne bamufollowing up naye mwe baanza Lumbuye singa atuukibwako obuzibu kasita muyina famire zammwe wano nammwe Uganda wano muyina famire zammwe muyina abaana bammwe muyina bakazi bammwe muyina buli kimu wano e Uganda temulowooza nti emugenda kubeerayo lubeerera ekirungi nti amanya gammwe olwedde gamaze okutegeezebwa ensi yonna abantu abali mu kintu kino anza ne tiimu ye yonna anza ne tiimu ye yonna singa Fred Lumbuye bamudipotinga ne bamutwala e Uganda gwe musookerako ye anza n'oyo omuvubuka abadde asula mu nnyumba ne Lumbuye nabana abali mu kutubuzaabuza betugamba nti mugende mugulewo omusango nga bonna kubakubuuliza bakuleetera biboozi birala mwenna muli ba suspects era mukole kyonna kye musobola mutuule mu meeting mugende mujjeyo Lumbuye gye mwamuteeka ffe twabawadde wiiki eno yokka era wiiki eno tumanyi Lumbuye agenda kulabika oba analabika ku Lwakutaano saawa 5 oba analabika saawa mmeka oba analabika mugende gye mwamuteeka mu mujjeyo kubanga kitegeeza muyina amaanyi agakwata omuntu waliwo agambye nti our lawyers which went to Turkey without a final case nabo baali bagezi bagenda okutuuka bwe bati anti tebabakkiriza kufayiringa omusajja abeera ne Lumbuye yaani amanya ge oyo omuvubuka twetaaga ekifaananyi kye era nze pato nkusaba ekifaananyi ky'oyo omusajja abeera ne Lumbuye twetaaga ekifaananyi kye twetaaga omuvubuka oyo abadde asula ne Lumbuye tumuteeke ku Facebook kuno ku social media abo abantu kyemmanyi muna Uganda atya nnyo okubeera okumuteeka ku social media anza ne tiimu ye bonna balooya baffe bababuzaabuza nga tebabakkiriza kwekyusa oba kitegeere gwe lwaki agala okulooza nti lwaki bamuwadda nkunyinyi tebafayiringa musango nga pato ye yaliyo before lwaki ye pato muganda waffe teyagenda n'ateekayo omusango bw'abanga talina mpapula weerandigudu ekyo kisobola okutegeerekeka tebandifunyeyo bantu balala ne bakwatagana ne bagenda ne bafayiringa omusango so ebintu bino byamatankane ate ne pato tukusaba kyena kugamba luli ekintu kino simanyi lwaki oba okidoogi nga muganda wange oganye okutubuulira baani abakutiisatiisa oganye okugendako mu luumu ya muganda waffe Fred Lumbuye mpozi ng'onaagendamu leero kubanga namwo osanga tulina bye tuyinza okufunamu naye mwe bannayuganda mu ab'ettaki nze ne bwe ndiwulira muntu ng'agamba nti agenda Taki ngenda mugamba ogenze kufa sigala e Uganda kukye mutulaze muri balungi nnyo mukwaniriza emirambo naye mukugamba nti kati olaba temusobola kwegatta bwe mutyo kino kika bulijjo mbadde mmanyi nti olaba n'abaana abali mu Buwarabu balinayo bu WhatsApp gurupu bwabwe obwayamba munno barikodinga ne bagaba nange tweyambe mwetaki temuyina muyina waliwo obukutu bwe nawulidde mbusimanyi wali akakutu ke bayita vendors mubeera okwo ne muvevenga ne muyiika endusu muyina obukutukutu bu WhatsApp gye mubeera eyo gye mujja bi audio byammwe simanyi looya yagambye gye mukoma okulwawo ng'ayongeramu omutwalo gwa $1 kitaawo n'ennyoko takwatanga yadde ne ku 10 n'ebibiri ebya $1 kale ekirungi nti basuspects tubayina Lumbuye bw'atuusibwa e Uganda anza simanyi anza ne tiimu yo
n'oyo omuvubuka lumbuye gw'abadde asula naye mmwe Uganda ejja kubabeerera ntono kubanga mmwe ba suspects ate nga nze nkimanyi bw'okwata Anza ne ttiimu ye bagenda kulaga lumbuye gye bamutadde bw'okwata oyo omuvubuka eyabadde abeera ne lumbuye ate mu ruumu eyo nkiddamu mu ruumu eyo lumbuye mwabadde asula mubaddemu omukyala mutubuulire omukyala oyo yaani omukyala lumbuye abadde n'omuwala abadde ajja n'amukyalirako ani amanyi omukyala oyo tumwetaaga kyemanyi Spiderweb naye ajja kujja ayongerezeeko akawungeezi ka leero mu ruumu eyo gy'abaddemu nalabako lumu omukyala ng'ayitawo mu ruumu ya lumbuye lumu yali akola live naye ndaba omukyala ng'ayitawo lwakuba saamwetegereza omanyize ngenda nendaba obuntu bwange siroole mwalimu omukyala ate kyemmanyi yali munnayuganda yali munnayuganda I didn't take time ne munotinga naye mwalimu omukyala there was a lady in that room munnayuganda oyo omuwala ali luddawa where is that lady we are now tuli mu weeks 3 mwalimu omukyala omwo ate n'ekirala kyenzudde nga nze yadde siritaki muganda waffe oyo lumbuye abadde alina waatera okutuula n'abannayuganda abasinga baneekolera jange samuwe yawo nga oluusi bebamubuulira ekigenda mu maaso oba muli ludda wa mwana bannayuganda lumbuye bw'atuusibwako obuzibu mugenda kuba mukoze mu paintinze erinnya ebbi naye kano ka Anza nga kasirise nnyo ani alina enamba yako akavubuka nze nkakubireko manyi ndowooza mwe abamu mukatya buli muntu gwe tugamba genda ofayiringa omusango talina kyakola ne mugwa ku bali babuloga ne babasiriwaza kitegeera nsaba muganda wange pato leero bw'abazze live mumumbuulize ekibuuzo kino timunnaye lwaki mwenna muti okufayiringa omusango ekyo ekibuuzo njagala mukimumbuulize kubanga nze nakoowa okimubuuza gwajja live mumubuuze ekibuuzo ekyo ate amanyi okuteekawo ennamba y'essimu mukubire muganda nti naye nina ekibuuzo kyange nga munnayuganda muganda waffe tumwagala naye twali tuwaabye ku musango kubanga omuntu bw'abula ennaku ezisukka mu 2 bafayiringa omusango netugamba nti omuntu ono tetumulaba missing person netumanya nti tulina ne reference omuntu eyataka vidiyo yako ku lunaku kubanga batugambye notugamba ti fe olunaku lwe tufuna vidiyo si lwe lunaku lwe bakwata lumbuye kati ani yata vidiyo eyo ani yata vidiyo eyo we naye tumwetaaga era nze wano wensiimira ekibiina kya National Unity Platform abalengerera ewali ekintu kino ne bakibuukamu abagezi ne bagamba there is a rat here waliwo emmese ewunya wano naye nsaba Katonda wiiki eno atuwa amawulire amalungi mbwe ajja kukirowoozaako ku bulamu bw'omuntu n'ogamba nti ojja kirowoozaako mwe mubeere siriasi nammwe olowooze ku bulamu bw'omuntu ng'omaze ennaku ziizo tumulaba bane mutubaleemu amagezi mujja nakutuleetera emitima emirala otandika okugamba nti oba
Saagala kutuuka ku extent kubanga tuyinza okuzanyira mu kintu kino ng'ate muganda waffe ali mu buzibu kitegeera naye nze wamma simanyi anza yonna gy'oli gwe tukutegedde kumwe mwe mwaleeta looya kitegeeza mwe mumanyi gy'ali ate ne babuloga bamwe nabo tugenda bakwata tugenda baholdinga at ransom batubuulire ebigambo ebyo baabijjawa bye baayogera nkyabalese saagala kuyingira mu buloga kubanga bigenda kutuzza emabega wamma ogamba otya mukyala Patricia Sewungu abantu bano batufudde baako tulina ebintu ebyokola abanayuganda abali ettaki tulina ebintu ebyokola tulina abaana ekitalya bavunda amaanyi ge tubataddeko twandibadde tugateeka ku baana abali ekitalya twandibadde tugateeka kukubanja kukukola ki kukubanja wiini yaffe tugenda kutuuka ekiseera nga muleeta ebibozibozi byonna ku Fred tugenda kutuuka ekiseera bitutame nze mbabuulira you should come out straight ebyokujja ne mutubuzabuzabuzabuzaawo mwafunye babuloga bamwe bali mukubawolereza anza muyaye mufere mubbi abo be bamanyi lumbuye gyali omuntu yenna awolereza oyo omuvubuka oyo omuntu ali mu ddiiru ate kati ndooza ngenda kuba handolinga I'm coming for you mwe babuloga nzija ngenda kuleeta doozi yamu mbajjukize ne bye mukoze emabega abantu be batabamanyiiko mwabajja mu kamera ne mwebuzaabuza muli balungi I'm coming for you in the evening kanzije evening time mbateeke mwino okubeera kubanga mwagala kutumanyiira bumanyizi manyi mulooza nti fe olw'okuba tusirika tuli basiru mwabamu bwe tujjayo rakasi zammwe ze mutukoledde mu sitwago muno simanyi bamuyinza n'okuddamu okutuna mu feesi z'abantu tulina ennaku etumala bannaye mutuleke ffe tetunoonya lumbuye nti olw'okuba tetulina byakukola tuli wano abamu tetukyebaka abamu tulina balwadde abamu tetukyalya na mmere I'm coming for your lecture olwe akawungeezi nzija anti nze mummanyi genda obuuza oli omusajja yali asomesa obutabo bwa kayiira tewali muntu agenda kuwolereza abantu battaki taliiwo bw'oba toli ttaki bino biveemu bano bonna ba suspects bonna tukooye katemba wamwe bannange we are tired of that nonsense mwana tuli mu wiki ya kusaba we are just rotating gwe buloga agenda nga abuzaabuza abantu emivuyo gy'okoze tugimanyi saagala kutuukayo eyo emivuyo gy'obaddemu tugimanyi wakusirika olw'okutambuza struggle kubanga kati essaawa zino tebituyamba naye lwakusirika asirise teyejjusa naye mulekerawo okukonfusinga abantu muleete solution bw'oba omanyi lumbuye gyali nga naawe wabadde mu ddiiru eno vaayo otubuulire lumbuye gyali kubanga ekisooka nammwe bennyini muli batemu lwakwebuzaabuza musoose mu butemu abantu be musse tebamanyikiddwa muwendo don't go there tuyina ennaku etumala mutuyambe tunoonye muganda waffe mutuyambe simanyi bakuloga bakkaku tulina ebizibu ebitumala bannange wamba mutuyitinge naye mulekeraawo kukonfusinga abantu naye bannayuganda kino kibanenyeza omanyi lwaki kibanenyeza mwe buli kasasiro ajja ne muyoola buyoozi buli kye baleeta ne muyoola bane mwanguwe
tuli mu tweets 7. Aha, mwanyina ze Fatuma neyanziza nnyo neyanzeege. Omuntu yabadde agamba nti pato tayegulawo musango olw'okuba talina mpapula. Ono omukyala ali Taki. Agambye nti babakwata bulijjo ne babata. Muwulidde baganda bange? There is something fishy wano bannange. Sandi agadde ku pinpointinga naye there is something fishy here. Simanyi buno obujulizi tubuterese for further investigation ziriwa. Muyinayo looyo omulala gwe mwafunye oba muyinayo gye bannange okisanga mu bannayuganda. Kansabe busabi Katonda wanga nyambe Fred alabike. Naye bannayuganda mutulaze emitima emibi. Omuna akkiriza ne muwaayo muganda wammwe amazima mutulaze emitima emibi. Mutulaze emitima emibi bannange. Mujja kuba mutukoze bubi. Mujja kuba mutukoze bubi. Bwekibanga basobola kiki ekiba I'm looking at this case. Oba mwagala kugubuzabuza muganda affe mu mukole ekikyamu mugambe nti twalwawo okuwaayo sente kuba twawulidde abamu bye mwogera. Usimanyi mutaweeyo mangu kusente bajja kumutuusaako obulabe. Fe already ba suspect tubayina ate Anza agenda kubeera Taki paka lwalifa. Anza ne Josha abo simanyi n'oyo abadde asula ne yakansooka embuuzi. Nze nsaba leero pato bwajja okubawa information. 1 bino bye bintu bye musuubiramu tuzudde lumbuye waali. 2 twataddeyo omusango ne file case namba yino. 3 twetaaga gundi bwe tuti balooya batuyambeko lumbuye arabise. Ebyo bye bintu bye nsuubira. Kyestaagala kuddamu kuwulira nze emboozi nga zino wammanga. Nkyanoonyereza tuli mu fara investigations. Waliwo matters eziri sensitive. There is nothing sensitive there. There is nothing like a sensitive matter. Nga tetumanyi na muntu waali. Tugenda mu weeks 7. Hell no. That comedy should stop. That comedy should stop. What sensitive matter are you on against tugenda mu weeks 3 olunava nga tukola omwezi. Bano bana Uganda bemmanyi tebasobola kulemera ku kintu mwezi era bajja bivaako.
bano bannayuganda bemmanyi pozi nga simanyi munnayuganda. I know these Ugandans. Na wano okubavuga nga okyabakutte bwoti si kyangu. Zembabuuli Lumbuye bw'anaatuusibwako obuzibu mmwe bennyini ab'ettaki era tuli basomako mu byafaayo nti you connived with the Ugandan government and you killed your brother. Era buli muntu alimanya amaka g'omuvubuka gwe bayita Anza, gwe bayita Joshi, oyo abadde asula ne gundi ne Lumbuye. Namwe mwennyini abantu abali ettaki kiki kye mutidde? Bwe mutyo bwe mazeewo obulamu bwa munnammwe. Abantu b'ettaki bwe mutyo bwe musasudde mu Lumbuye. Ne muli babi abantu b'ettaki bwe mubanga bwe mutyo musasudde Lumbuye. You guys, you're very bad. May God punish all of you. Abantu mmwe. Lumbuye yali musajja wa abantu. Nzijukira nga abawalekcha nga muri mu holo abaana b'ettaki nga muri bangi. Olaba mwavuga amafuta ne muva gye mwava ne mugenda. Kansooke mbabuuze eyo holo gye mwali muyina empapula. Holo eyo gye mwali munga mulonkinga mwali muyina empapula. Lumbuye yali abaagala nnyo abantu b'ettaki. Naye bwe mubanga mu buzibu bw'abeetaagira musazeewo kusirika Mukama akibabalire. Nammwe mufune ebizibu ate kati mwani abamanyi. Mujja kufiira eyo emirambo gyammwe bagizingezinge baziike eyo. Kati nsobola okuddamu ne mpulira nti omuntu Omunnayuganda simanyi ali ttaki mbw ali bubi n'enfaayo. Kino kye mutulaze kimala. I care less. Era muganda wange Lumbuye bw'avaayo ndowooza ye muntu gwe mmanyi yekka ettaki. Bwe mubanga ku mukwano Lumbuye gwe yabalaga buli omu atadde omukira gw'emmanju. Kasita mwe mubeera mu bidirudiru byammwe ebyo bitategeerekeka bajja nammwe bakwatirayo. To hell with the Turkey. Mwembatidde. Ng'olaba n'ensi endala singa ebadde Dubai abavubuka bandi badde already at least banoonyereza. Mukama abankuumire.